Sente zina zimuwono. Wampa sente gwe. Peter Kawoya yakwatiddwa poliisi ena mungono oluvannyuma lw'okufera abawala babiri okulimmasa Nantale ne Winnie Amtusimire ku mukutu gwa internet ogwa social media giyite Facebook oluvannyuma lw'okulimbalimba nga bw'alina emirimu gy'agenda okubafunira n'abajjako ssente. Abawala bano baava mu disitulikiti ye Sheema okujja mu Kampala okukola emirimu Kawoya gy'eyali yabasuubizza oluvannyuma lw'okufuna ennamba ye y'essimu ku Facebook. Kubanga yatugamba emirimu mweri ne tujja nagamba mbu tuze tujje na applications zaffe ne tujja nazo. Nangamba mbu ayagala ennamba yange. Ne mugamba kyebeera ku Facebook gye kiri n'akyeberayo ku profile. Nabole namba then he started calling me, contacting with me, everything. And then I'm promising be a manager, aline soap y'ebizigo. Bagamba nti abategeezanga bw'alina edduuka ly'ebizigo n'emirimu emirala kyokka bye bajja mu Kampala nga balaba taji bafunira kwe kwekubira enduulu ku LC nayo eyise poliisi n'emukwata. Bongedde konti Kawo yabadde abasaba omukwano ng'era agamba nti tajja kubawa mmere singa banaagumuma. Bwetuuka akawongezi n'agamba mbu nayagala kusula n'oyo oli namugamba ndi mulwadde. Ye Kawoya ebyokufera abyeganye n'ategeeza nti ali mukwano ne Amtusimire nti era ekyokuba bba si kituufu. Facebook weri tulina gundi ki tulina message. Wabula yakulira poliisi ena mungona Grace Nyangoma ategeezezza nti Kawo yagenda kutwalibwa mu kkooti afunaanibwe era n'akubiriza abantu abakozesa internet okuba abeegendereza ennyo kuba abafiri bangi. Tubeere careful ku communications ze tukola on networks, social media, social networks like Facebook. Musajja ono yafuna abaana bano ku Facebook. Edward Nsubuga yakusakidde kuli lino ku Bukedde TV. Basi kasente tuwezi kwa mwazimu kukumie papa.